Kiri kitya muganda? Bikiri yababa kye kiriwo naye. Owa embere kuvuga etya COVID. Embera mwana embera sinungi mwana myaka ebiri ngoli mu ggalo. Naye munnange ffe tuli ba superstar abantu balowooza ndowooza ffe tetulina kuddawo kaaba. Naye nga teri ali bulungi mwana. Teri gwayisiza bulungi. Era nsaba mwana ffenna tuwulirwe. Buli omu afune ku buyambi yonna ya mwana. Okay, government tulabye yavuddeyo egera tuwe emitwalo 10. Gweze emitwalo 10 eyo ginaakuyamba. Emitwalo 10 tegirina kye gigenda kumuyamba. Sigenda kukulimba kuba ate oli akusuubiza ssente era ne yeesuulirayo gwa nabbanja. Omuntu akusuubiza ssente ate ne yeesuulirayo gwa nabbanja okitegeera naye ng'emitwalo 10 nze tegirina kye gigenda kunnyamba ebya ddala. Kyova olaba sizeesunze naye era nsanyukirako abazeesunze waliyo be zigenda okuyamba eyo. Sisuubira mbu naazifuna. Sisuubira. Sisuubira. Ekivuddeyo mu meeting yaffe tufulumiza constitution yaffe ey'ekibiina Uganda Superstar Association omukulembeze obubaka bonna bawadde tusaba Mukama atukulembere mu pulaani zaffe. Yamaani. Mama Alima alina olukusa okweyita kyonna kyonna kye yeeyise naye mbozi kye nnyinza omuwabulamuuko kino tekizze lumulwanyisa kino just ba superstar nabo beegasse nga bali wamu nabo bafune empulirwa gye bawulirwamu kyekyo kyokka tewali kuvuganya tewali kulwanagana tewali bubi bwonna just naffe twegasse wamu naffe tufune eddoboozi eri wamu yamaani. Sijja kugamba mbu tetubukkiririzaamu naye tusuubira mbu eno tukwatagana nnyo ate tetusuubira mbu nabo bakyamu nabo balina golozi zaabwe nga association naffe tulina golozi zaffe nga association ey'aba superstar mbu katugeze ndya kuwa example omwana atandika okuyimba ebiruubirirwa bye tebibanga bya Ffeeffe Busi kati Ffeeffe Busi alina okutuula ne King Saha ne Uncle Palaso nga bwe bazikuba ne bamanya ekibatawaanya ssaawa zino naye ate baba tebagamba mbu ate abali eri bakola buki bakola bubi nabo balina ebizibu byabwe naffe tulina ebizibu byaffe yamaani. Concert eyo mbadde saagala gyogerako mbadde nsaba omukulu wange ow'ekibiina wa association yange aba agyogerako.